mumativu. Ate lwaki? Ensonga etutte mu ddwaliro. Amazima gali nti tonnagingamba. Obweddo oli musikani munda eyo nga neesunga bw'okomawo kiki ky'ogenda okungamba. Tukomyewo paka wano tolina ky'onyega oza nkoye nfa nkola biki njagala kumanya kiki ekikuli mu lubuto oganye okunyega ekigambo kyonna tulonze manyi ki ekiri mu lubuto kati ky'oyagala ki ate okimanyi ebintu ebiri mu lubuto mu byange kakkana nga maddu olina mangi si maddu ago maddu olinga nga agamba tetutuuke njagala kubako surprise tutuuke wakaka sitaje tulaga njagala kubako surprise kati surprise nze nyini surprise kati jimpiri kitegedde gwe nyini yo naye njagala tutuuke wakati tolowooza kino wetu natuuke wakangenda kugambira we bivudde mu sikani hey. Nedda njagala otebe hey, ekyo kiwedde ebyo ebyokuteeba obwo buzannyo gyendi era nze neewaffe era bakimanyi tuno oyo nabbi lubwama Eva newe wana. Nedda sukuwa watu. Sukuwa wana cho chendi. Wabula ntambuza mpola nkwaga ili nda. Bila mugumu Joseph gari bwagiza teddamu kuvano paka ngo mazosumulukuka. Bila nkoye mpira nenkala matenu. Echo kunywa we chini. Na yesi kikuwa. Ate lwaji. Njagala surprise yango bedda jonga mba mukuba. Je njagala era je nenze kati. Iya. Ah, wangambi. Eh. Gwe munnango oli kafulu nyera ne wenyumya munnaye goli na biera sima bichwa ne wangambi ya ogestege. Eh. Hey, kati tandi kotera. Fukwa to. Kawala. So mwana wange mulenzi kwa nina. Okakasa. Mwana mulenzi. Kalenzi. Mulenzi. Kati we wanyi wanyi danga womanyo kuteba. Kati awate kati chirongose nyo. Kati wache. Ngenda vila nenume bili ye waka. Abasajja aba. Pagamba wai. Au. E walu wama. Walu we mvubuka. Teri ya de adamu kusala wama. Mvubuka. Yes. Anti. Mpanga. Noyo kugendo zaala. Atuja mfuni hili nyali ona, yetuja mtu omu. Mwana ange wabulenzi, mkama wanyamba na nisumuru kukabulu unji. Njagala mugula muli nyali ona. Ah, te wali uzi. Rubwama, chida mugula. Mpanga yono, onu ye rubwama. Tulaba mpanga kurubwama, mpanga kurubwama. Che, chutuwa li uzi. Kakati, dindi ye choku nyuacho. Hile vyo mnaba mbu, ato silanya mwana. Dindi ye choku nyuacho. Kati. Mpanga, mpanga, mkule ime dola zi. Mpanga no wange. Uza wange tamugata na mulambo gwe. Aneso nyo. Ama tata. Bakugata na mule kwa kula babiba bija. Eyo teyandibadde ensonga
okutulugunya omwana wange. Lubwama, saagala nkomewo nga njogera ku nsonga y'emu gye nkugambye. Lubwama, Lubwama. Sikuse
Mama nyamba, ndi nyoko nze nzala bamulekwa. Sizala ngako bamulekwa. Okuzala bamulekwa, wachiri nze nsoka nefa. Kiroze kochi hulu. Kwa tebi mala. Nosi sinkane nyoko jari. I'm going to go to the house. Nenga twala yo. Mugamu wadi. Erecho ne nchejira kudala. Astecho chiwu. Ah. Ugundi ali wampanga. Mpanga. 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 Taliwo. Mbade ya kujide ku mugongo we wavudde ona gobere. Bwemva unga ngubire. Nkugambye kasawa simbu de nova ona yena atambula na agenda obali ruda obali eyo wagulwe ewa mwamirwa nyaga aline banasamba mipira ya manyi. Manyi je yalaze. Mula no muntu gwentu makambe mu nyumba. Neka timpanga atagula mmele waka, ataleta amva, ataleta mata, ataleta sukari. Mpanga chimutambuza na avu waka chichidala. Chichi. Mamu manji ni mutabani wa mwesoti. Nenda mufa konda ba mulabe. Kubanga chisoka, newe mba mutuma, obaka buto kuduka, echalo chiba chiroza mutulugunya. Yeso mwana mba mulaga kubo tufu. Kati na mweso nyua, mpanga ya mtu asobola kutula onomujita. Oulida, nomujita mpanga na asirika. Na sirika, katisema ya kudaone sistemu yoku nzimu, na necha zimu la chimanyi. No mugambe chintu na situla ya maso na gaza wagulu na kuzimu, la chazimu la chimanyi. Na yeze chensaba kuata ukuwa sukagwa mpangoyo. Sicha asobo na mkuba. Katini nongenda kukuatia mpanga, omanyi baibuli ye gamba, omugwa kukendende mabiga omusulusi. Goma nyimwa mwe soti. Nenda kukubira mpange waka mkutereleze. Soti inga mutabani walekela okumanyira. Kuba muna ye kuchalo ebala bango obo mutumye na obo koze cho obo muyiso, babi cho mukanga vudemu akoze nso bingo mwana wako lo musango. Echalo chikutuwa lancho olimubi, obo nyabonyo omwana, mwe soti ingava. Na wemba siriwo. Nedda oli mwana bwana mwana wafe. Mwana bwana na yeze. Na wemba mwende na aterera. Kamulinde kwenye ndo kuzala na to mwana. Na ye kugambe bigambo bino. Mwesoti nge ne mutamaniwo. Na ye mugambe tada muku manjira. Nedda tukole kwa tutofayo. Yensunga ngenda jiko lako ulunji. Nyonganze tata wa makagano. Nabate nenele do kugamba kumacha. Ojukila chino chile chayita. Bwetuwa yugila kusunga zuzo mchalika sanje. Olumbe. Aha, ezo olumbe. Obadde okimanyi nti nno olwaleero ye meeting ekiro kya leero. Kati nina ogenda ng'obudde bukyali. Era mbadde mufudde. Yes, ngenda leero. Naye ensonyiwa ate obutagamba ku makya. Kati y'ensonga eyo munnange bw'etyo. Kati obadde addi?
nyinzo malayo ennaku nga bbiri oba ssatu oba luma nedda n'enkya lwennyini nsobola okudda ezengoye tegeka akati nange kannaabeko nve mu kinabyo nsaye nga omaliriza bulungi okunaaba oyagala okunaaba naye tewali ttondo lya mazzi naaka eno enkuba nange kennyini njirinza ewere egaanyi nfune amazzi g'ennembe keegaanyi anira kyangu nnyo ebidomola biri wa bibyawo mu kiyungu bibyawo manda nze kyo kyangu nnyo olaba naye nali wadde ntwala eggaali eno naye kati ekkubo liseerera olukuba kuba luno naye kanyanguweko mukwano kati ntegaliyogiresoanonayewengwiraanede eggaali kanjije tofaayo naye kati nyamba buyambi onsetingira ebintu ebyo nsobole okujja ngende mangu bambi naye Mpanga oyo mulaba nja kukwata Mpanga wakujuliriza omwana n'olowooza nti mwana kumbe mulambo nooza tamwawula mirambo n'abaana kati ono ayitibwa atya basiya mmwe ne mutabani wo mwenna muli mirambo ate gabaddewo amazzi naye nga komi genda ogakima owulire wekiru gasiya mbwa Shadikana watint. Engoye mazo zitegeka. Mpanga tanada. Yala bisego. Nadda. Ndize kunyenyera mtabani wone ndozo boloza kicho bankulimba bulimba. Kali muzanyi wabali mukapiro loza yajukire waka waliye byokola. Kanna bakulabikako. Amayi. Kamulokuva musajja wattu nkusekerera taata wata afunye mupulogulaamu yogenda mulumba ewaabwe kaakati katulabe kale bakutenda obutafa katulabe maama nyabo nyini makaga no musajja woku yali wakawa mama manya mutabani wo kali gwe mulinde best kere eran mama nino terinna cha sag osago kala ne dandi kadigana sewa wagamba kali eye tujja kwa lo musajja omutufu Thank you.